kyanjawulo nga nange bwenaali badde nendabanga abalonzi bonna balina sayidi gye bagwa nange mbadde ntegemisi era nsibaddeko nga kugeti olwekyo njagala ngumye mukama wange nti tugenda kukolera wamu sirina busoto naye era tugenda kutuula tolina tutwale naale mumaaso tewali nsonga naleero ate ekyosayiza bena NRM okufuna ssentebe omupya owa NRM kati awo no wegambira mikwano kyange bali abantu kubalole kukabo ka muwala kagenda kajjudde kadda kakoze eki kakati tugenda kufaafaagana kuwanguza NRM awatali kwetegerera tubawanye batujiddeko bano abasajja abasirusiru abawana emikono basudde movement eddoboozi libadde lyawamu abavubuka n'abantu abato basazeewo okununula ekibiina kyabwe. Twebaza bannamukono abatulonze, abannonze n'abalonzi Ajaruna Ssemakula. Tubakakasa tugenda kuteekawo enkyukakyuka mu NRM wane Mukono. Tugenda bakolera emirimu era NRM egenda kweddiza ebifo byayo byonna byonna ebyagenda. N'olwekyo banna NRM abatuwagidde twagala obbakakasa nti ttiimu eneze ku disitulikiti olwaleero egenda kukulembeza nsonga z'abantu, egenda beerawo ku lw'abantu era tugenda kukolera abantu ewatali kusosola muntu yenna. NRM eddemu etinte, NRM eddemu efuke y'amaanyi wane Mukono. Nze ng'omwogezi wa NRM omupya ngenda kufuba okulaba nga ebirungi bya NRM tubyogerera, nga bakadaazi baffe bonna gye bali bwe bafuna ebizibu bafiibwako. Bana NRM bwe bafiirwa tubaziika okulanga pulogulaamu za gavumenti nga zigasa abantu bonna era nga tezifa togge. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akimu Kyeswa, omwogezi wa NRM e Mukono omupya.